Kigambibwa nti ettaka lino okuli ebyalo ebina okuli Kasanje, Boliro, Bugere ne Kitunga ekyesiiga kutuddeko abantu abawera nga liriko yiika ezisoba mu 32 lyali ly'abayindi abaali balimako ebikajjo kyokka ne bagobwa ku mulembe gwa Idi Amin Dada mu myaka gy'ensanvu era ng'okuva ebiseera ebyo ettaka lyaddira abantu ba bulijjo abatandika okukolerako emirimu gyabwe. Gana amateeka bagakola bugagga oba bagakola abantu bonna bana Uganda. Lwaki batubonyaabonya okujja tutemmera emmere olw'okuba tuli baavu. Omwavu talina kulya, talina kubeera mu nsi ye. Saaza musango okujja okubeera ku ttaka lino. Wano kino ekibanja kyange. Nze ettaka lyawe siryagala, nze njagala kibanja kyange. Balina okunzimbira ennyumba. Ennyumba yange balina okugizimba. Mutabani wa Bukenya bamuyita Dennis. Yajja n'abantu abajja okutema ennyumba yange. Oluvannyuma lw'ebbanga eddene eryo Joli abalamu waavaayo omugagga omu okuva e Masaka eyabategeeza ng'ettaka lino bwe liri erirye kyokka waayita akaseera ne bafuna amawulire nti ono yaguzaako omugagga omulala. Ono yabadde ayungudde abapunta okuba ettaka lino n'okusanyawo ebirime n'amayumba g'abantu abaliko. Yasoko kulimirako kitange nafa era bamuziika kati nzadde abaana kino kijja abantu mu mbeera ne bakeera okusalako oluguudo oluva e Masaka okutuuka ku ggombolola y'ekyesiiga mwe basudde emisanvu olwo ne bakwata emiggo ne bawera okufaafagana omuntu anajja okubeŋŋanga era mu luguudo bakumyemu n'omuliro ekisanyaleza eby'entambula. Namuguzaako oludda olumu bwe yamuguzaako oludda olumu najja n'alukuba ng'abatuuze abalinamu ebibanja abali mu 32 tebamaze kuweebwa lukusa kwegula. Nzalidde okwo abaana bazadde banaabwe ndi okubango bandagewa. Embeera enewaliriza abasirikale okuva ku poliisi y'ekyesiiga okujja okukoma ku bantu bano kyokka ne balema era ne bategeeza nti bakusula wano okutuusa nga bayambiddwa. Kuno maama wange ne taata banzalidde naye tugobaganyizibwa ku ttaka twayita nannyini ttaka twogere naye nannyini ttaka yabula. Batubuulire kimu nti tebakyatuyambye ffe tulonde zi gavumenti ezinaatuyamba. Abatuuze bano ababadde batasalikako musale batuuse n'okufumba obuugi n'emmere okugirira mu luguudo. Mulyo wa John Bosco yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.